Nze wa Emmanuel Mulumtia mwebale nyo kwanga mtu kubili agangi agwafi kwa kuba weleza musa subscribe nga ne mu like ne mukola bulisimu mwebale nyo kubira yo no ku support je mtu wadde bane mu mpagide nyo mbebaza efa yo mukuru John Pombe Magufuli raisi president wa kutano yakafedna ku 2023 zisemabega president wa Tanzania omusajja yasaza abantu nga bochulira abantu banyoleddwa nyo about his death naye okufaako kutankanibwa sinze kutankanya tumujaga marina tankanyiza okufa kwa omusajja nedda ebyo official ebyalangiriddwa omumyuka we kukufa kwe eyamubika Sululu High Excellency yagamba nti yafa obulwadde bw'omutima naye opposition leader oba akulembera mu kulwanyisa gavumenti ya TZ era yakamala okuvuganya kuba president n'ayogumya nnyo ekintu kino ne bwakubadde emboziganywa mu bamubba akalulu nga bwe babba aka Yugoslavia omukulu ono Tundu Lissu ono nga yavuganya nnyo John Pombe Magufuli nnyo oluvannyuma yawangangukira mu ggwanga lya Austria ng'embeera emutabuseeko nga bamuwenja bubaya sana wansawo yavudde ono agamba nti gavumenti ereme kulimbalimba bana Tanzania na kubawuddisa gavumenti eveeyo eyogera amazima okusinziira ku Tundu Lissu agamba nti omukulu oyo John Pombe mbu yafa 19 naye mbu gavumenti ya Tanzania tesobola kwogera kufa kwe olw'ensonga gavumenti ya TZ etya okuswala mu public era agamba nti gavumenti ya Tanzania n'abagikulembera n'abakungu bonna basaana bakwatibwe baggalirwe mu nkomyo olw'okubuzaabuza bana Tanzania jukira gavumenti ya Tanzania eno ng'ekulembera John Paul Magufuli omugenzi kati baavaayo nnyo ne bawakanya existence of COVID-19 era lyerimu ku mawanga ago agamatonda agasinga okujeema ennyo mu nsi yonna nti COVID existinga ono eripoti siraga nti abantu bangi bafudde ku lw'ebigambo bye yatuka ekiseera n'abeera nga mu Tanzania tokkizibwa kwogera ku kigambo COVID-19 leediyo bannamawulire abasigadde bonna ne babasiba era nga n'okusanga obusazi ng'oyambadde masiki nga tekikkirizibwa era oluvannyuma olugambo ne luyitiŋŋana nti COVID yakola ki yamukwata ne bwakubadde ne kanyininyini mu bulamu bwe abantu ab'enjawulo baalwala COVID-19 okuli ne mutabani we n'abamwetoolodde baalwala COVID-19 eriyo n'abaafa naye nga tebabiripootinga era okuripootinga COVID-19 kwakoma last year mu Tanzania nga ne bogenda ku Worldometer omukutu ogwali kulembeddwe okubala ebintu bino Worldometer John Hopkins University nga TZ wakyavaayo byogerwa era ng'okuŋŋaana bakuŋŋaana kampeyini bazikuba n'omayina buli kimu Tundu Lissu eyavuganya nnyo okuba president agamba nti baleme kulimba ggwanga babuulire eggwanga babuulire abantu ekituufu nti omukulembeze yafa COVID-19 naye bwakitunuulira obulungi ne baba yafa COVID-19 tebasobola kuba ne bakyogera ne bwankubadde batuukidde okufa nga yaadimitinga ndi COVID mwali era COVID aluma abantu be yaadimitinga natuuka n'okusaba namole bye yali asibyesibye ne ziradio zonna zonna zitandika okuba nga zikubiriza abantu okukola SOPs n'ebisigadde ebyekuusa kulwanyisa COVID-19 era nga abantu yali asabye obuyambi abe ng'ayambibwa ye mukulu oyo John Pombe Magufuli president yafudde so Tundu Lissu agamba nti bano basasulira ekibi kyabwe bandibadde basasulira ekibi kyabwe ekyokuwuddisa bana TZ bana Tanzania bonna nti COVID taliyo ate ng'amaliza ase president ogonga mulamba era agamba nti okufa kw'aba Tanzania gye kunaagenda okweyongera gye banaako mu bonaabona yajja kuteekateeka bannamateeka be bajje babakube mu kooti bonna olw'ensonga nti bavidde okufa kw'obulamu bw'abantu Tanzania n'omukulembeze mulamba agenze era yagamba nti bino byonna ebyokubuzaabuza mu byafudde mutima babuzaabuza nfa yaabwe tebagala kwogenda mazima naye yagamba bajja kusasulira ekibi kye bakoze bana Tanzania okubaleka ne bafa obulwadde ono si yasoose okubanga agenda mu stories ez'okuba nti afudde COVID-19 nemmanga wali mu Burundi Pierre Nkurunziza naye bwatu yafa mu mbeera y'okusaagirira ne bagamba nti COVID-19 yamuse era nga emikisa kinana kikumi kyakiraga ekyo ono ne bakubadde bagamba nti abadde amaze emyaka 10 nga safari nga n'olwadde bw'omutima naye abo ababisobye na mubasa bagamba nedda safe teyafudde mutima bagamba COVID yamuse na mpakazi bwe bagamba bo abamu kwano kale no bye bigenda maaso nze wasoma nyo mwebale nyo kwanga mutugobeka.